Bakadde bange mbabuzaako musibye mutya musuze mutya mwasuze mutya mikwano gyange mwenna abandaba. Nze Julius Katongole Mumira Nsanafu atuuse essaawa zino. Tero bagamba nti agala okwogera ne Julius Katongole. Namba yange ebeera 0702 22 27 58. Muliyo mutya mikwano gyange mugyebale. Obulamu bugamba ki? Bagamba tebinaggwa. Era mbagamba nti embeera gye tulimu kati si ya kusaaga, si ya kunyigira ku liiso. Era tubagamba nti buli omu alina okukola ky'asobola okukola nga tubanja tikyaffe mukwano gwaffe Fred Kajubirumbuye ne baganda baffe abakyali mu makomera nga James Mubiru, muganda waffe Serunkuma John Bosco, Machete Yasin, Olivia Lutaya n'abalala abali mu makomera nga basibiddwa obwemage ate mwattu era nga tebalina misango naye nga tubagamba nti tebinaggwa. Era mu kino embeera eriwo kati yakulaba nga tubanja Fred Kajubirumbuye ne bannaffe abalala era nga mu kino tetugenda kunyigira muntu n'omu ku liiso. Era oyo yenna ali eyo ng'alowooza nti ojja kusirisa amazima tekisoboka. Amazima galitufuula ab'eddembe bw'ogenda mu Bayibuli era bwe kyogera. Mu kino ffe abalumirira eggwanga lyaffe Uganda abaasalawo okulaba nga tulwanirira ensi yaffe Uganda, waliwo ebintu bye tutaagala kuwulira mu kaseera kano, waliwo ebintu bye tutaagala kuddamu kufuna olw'embeera eriwo. Abantu bangi abafudde mikwano gyaffe baganda baffe ne babuzibwawo olw'okubeera nti abantu abamu batuwa akasente, olw'okubeera nti abantu abamu batuwa ekyokulya, olw'okubeera nti abantu abamu mikwano gyaffe ne tugaana mwattu okubabuulira amazima. Naye mbagamba nti bwe tunaatambula bwe tutyo ne tulowooza nti abamu balinnyire ku bannaabwe, balinnyire ku bulamu bwa bannaabwe, ne twerabira nti baganda baffe bano nabo baali beegomba okubeera mu bulamu bw'ensi, nti baganda baffe bye baali boogera biyamba abantu bangi okusinga omuntu omu. Awo nno tubagamba nti tulabe nga tulwana nnyo okulaba nga tulwanirira ensi yaffe n'eggwanga lyaffe Uganda. Nenda kutandika video, sharinga video. Bakadde bange nze Julius Katongole Mumira Nsanafu. Abamu erinnya bwe njogera Mumira Nsanafu temulitegeera. Nze muki? Mumira Nsanafu. Nze Mumira Nsanafu. Njagala ekyo mukitegeere olunaku olwaleero. Am Julius Katongole Mumira Nsanafu. Era mu kino ebigambo bye njogera nze abyogera, nze abivunaanyizibwako. Saagala muntu yenna atiise muntu yenna ku bigambo bya Katongole. Ntandise video. Bakadde bange mbabuuzaako ne mbeebaza emirimu gye mukola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omulimu gwe mukola gwa maanyi era gwa ttendo okulaba nti mukola ebyo bye mulina okukola. Naye mbagamba nti tebinaggwa era tetugenda kusirika, tetugenda kuzikiza. Muganda waffe Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali bye yakola byeyogerera. Era nga mbategeeza nga bulijjera bwe mbadde mbagamba nti Fred Kajubi ali Ankara. Ekyo kye kitebe kya Ankara. Lindako cameraman. Embassy ya Uganda ya Ankara. Weewo. Ewo Fred Kajubirumbuye wali. Olunaku olwaleero waliwo meeting etudde mu bimuli ebyambasada Stefani Mubiru owa Uganda mu Butuluki. Meeting eno etudde ku nsonga zino wammanga. Wuliriza bulungi. Meeting eno ebaddemu abakulu bano wammanga benjagala okubalaga. Ekifaananyi simanyi bakinajja bulungi kuba kigatto wange engeri gye yakikubye kigatto wange. Olaba nja ekifaananyi ekyo kirengere bulungi. Awo lengera awo kwe ku kitebe ekya ettake. Omulengero omukulu oyo ayambadde masiki yabadde mwetege Hussein Semyalo
Hussein Semyalo abadde mu meeting eyo kankulage bulungi mutulabe bulungi tugendere ku PCM. Ekifaananyi kino omukulu Hussein Semyalo yuuyo abadde ataddeko mask eya red. Olunaku olwaleero meeting etudde ku kitebe ekya Uganda mu Butuluki. Hussein Semyalo akulira UCT Uganda Community Take nga n'omulala abaddemu bamuyita Hussein era waliwo Hussein omulala ne ambassador ow'e Butuluki. Kiki kye baawogedde era kiki kye bateesezza? Bakadde bange njaba bategeeza ensonga enegezze era ezitoye eya Fred Kajubirumbi alias Chemical Ali. Ambassador Stephen Mubiru yayise meeting ye ne kisookera ddala olw'akazito akateereddwawo bannayuganda n'abantu abaagala Fred Kajubirumbuye. Najja wano ne mbategeeza nti omuwala eyali abeera ne Fred Kajubirumbuye abakulu bano balabika baamutta. Era nga Hussein Semyalo ne ttiimu yo omulambo gw'omuwala oyo amawulire ne gatuuka ku bakadde baabwe. Omuwala oyo yali girlfriend wa Fred Kajubirumbuye. Omuwala oyo eyakozesebwa Kalibala Martin n'amuyunga ku mumpembe omunyongo Adamani Daku. Omuwala oyo bwe baategeera nti asobola okufulumya information, abakulu bano Hussein Semyalo mutudde mu meeting Ankara mu bimuli bya ambassador. Omuwala ono mwe mwennyini essaawa zino nga mu kye mwamukola mwebuuza engeri gye mugenda ofulumyamu mayiti y'omuwala ono eyali asula ne Fred Kajubirumbuye. Hussein Semyalo mwatudde mu meeting nga sinnababuulira ebibaddewo olwaleero ey'eggulo limu ne mugamba tugenda kukola tutya. Mu kusooka mwalowooza nti bwe munaasindika musamba baali e Uganda anoonye famire y'omuwala ono mulabe engeri gye muba compromisinga, mubagambe omuwala yafudde ajjamu olubuto, omuwala oyo tannabeerako lubuto. Musamba baali omuwala wagenze n'onoonyereza ewaabwe era oli Uganda. Omuwala yali aswa ne Fred Kajubirumbuye, omumpembe Adamani Daku gwe yayagala. Ye mwennyini Adamani Daku era essaawa zino nga mugagga muvundu eyali mu lukwe olw'okuwamba Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali Malitini oba muyite Martin Kalibala nga ye yamufunira omuwala ono okusoma signals ez'enjawulo era bo ne batuula wansi n'omumpembe era nga naye alabika mu nyongoli muyite Musiriki eyasisinkana Fred Kajubirumbuye kyekino ekifaananyi omumpembe Musiriki eyo street Fred Kajubirumbuye bw'oyongera wali maaso wayambukira n'atuuka ewe. Uliriza video. Omuwala ono ssabo akulira bannayuganda ettake Hussein Semyalo. Omuwala mwamusse mwasse omuwala ono
mubuze obujulizi. Era Omumpembe andamaaniddaku eyakonekitingibwa ne Ambassador Stephen Mubiru. Olw'akazita akabaddewo n'embeera ebadde etambula ne musalawo ne musazisa tiketi musamba baali ajje Uganda mugende mu mikolo gyammwe egy'ekisiru egy'okuzikiza ensonga z'omuwala ono gwe mwalinnye ku nfeete, musamba baali. Njagala okukulabula omuwala ono gwe mwatulisizza. Uliriza emboozi ntandise, kibadde kiggula luggi. Bakadde bange embeera ekomyewo, mbadde sinatereera bulungi, kati ntandise. Olunaku olwaleero meeting etudde Ankura mu bimuli eby'ekitongole oba giyite embassy ey'Abannayuganda eya Kisarayi, ng'omukulu Stephen Mubiru eyayita ambassador ow'Abannayuganda bali ettake kyokka nga akiikirira birowoozo bya gavumenti ya Mwami Museveni. Omukulu ono yayise omukulu akulira Bannayuganda muyite Kagwe Nsonyi Hussein Semyalo bateese ku ngeri Fred Kajubirumbuye gye bagenda okumusirisaamu. Ekyokubiri, bateese ku ngeri omuwala ono yali aswa ne Fred Kajubirumbuye nga batya nti ayinza okubalokooma olw'okubeera nti yali alina omukwano ne Fred Kajubirumbuye era nga mission gye yakola balina okugiraba nga egguka baleme kubalokooma. Meeting etudde olunaku olwaleero ng'erimu Omumpembe era eyita ambassador wa Uganda mu ggwanga erya Butuluki Stephen Mubiru. Mukulu Stephen Mubiru ono eyayise Hussein Semyalo eyali atunda abakyala banneekolera jange mu kibuga Istanbul bateeseza ku bino wammanga. Ekisooka, wuliriza video. Ekisooka kwe kulaba nga bategeka kuyite okwekalakaasa okudimandinga Fred Kajubirumbuye era nga bagenda kukiteekawo balage nti bo bali mabega w'abantu ababanja Fred Kajubirumbuye. Okwekalakaasa kuno Omumpembe era Stephen Mubiru ye mwennyini kwategese ne ttiimu ye mu kibuga Istanbul, nga mu Istanbul gye bakoledde meeting etegeka okwekalakaasa okugenda okubanja Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali. Mu meeting eno basazeewo bino: tugenda kukkiriza Bannayuganda bajje beekalakaase ku kitebe ekya Ankura era mission egenda kubeera Where is Kajubi Fred, era nga bateeseteese okwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 2 Septemba 2021. Musamba Baali ye mwennyini ne ttiimu ye baagala okwejjako ekyokuwamba Fred Kajubirumbuye era bagenda kubakkiriza bajje beekalakaase balage nti ettake tewali buzibu ku embassy ne ambassador talina buzibu. Era mu kino abo bonna ababadde emabega abaamala okulya ssente balage nti bateeka ku tax, bagita tax embassy okuwanja Fred Kajubirumbuye. Mu kino Fred Kajubirumbuye bagenda kwekalakaasa naye nga bagenda kumuggyawo. Olunaku bagenda kwekalakaasa nga 2 naye nga olunaku lumu oba lwaddi bagenda kuggyawo Fred Kajubirumbuye. Bwe banajja okwekalakaasa ambassador yera mwetegefu okuvaayo abalage nti sina Fred Kajubirumbuye, abayingize mu embassy, abatambuze mu bisenge eby'enjawulo. Okwekalakaasa kuno kwe bategese ku Tuesday nga 2 Septemba era nga kugamba nti omulama guli nti Where is Fred Kajubirumbuye. Abampembe bano bonga bo baagala era kye basazeewo mission ey'okusaanyaawo obulamu bwa Fred Kajubirumbuye eggwe ng'ennaku z'omwezi 1. Era Fred Kajubirumbuye alias Chemical njagala obbategeeza nti bapulaanize okusaanyaawo obulamu bwe.
era nga bagenda kikola batya. Fred Kajubirumbuye bagenda kumusaanyaawo, bagenda kumukuba obutwa obusirisizaawo. Bwe bamala bamutwale mu ddwaliro, bwe bamutwala mu ddwaliro bagambe abadde yalwala era gye tumusanze nga yafudde. Era mutandise okuwulira amawulire ku mitimbagano ag'enjawulo agategeeza bannansi nti Fred tugenda musanga mu malwaliro ag'enjawulo era batandise okwekebeza mu malwaliro. Mission eno waliwo amalwaliro ge bateebereza bamuteeke mu ddwaliro erimu nti tumuleese ali mu critical condition. Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali naye nga bamaze dda omumiza omusu. Ekyokubiri, bannayuganda mwenna gye muli mwebuuza lwaki Katongole Julius Muminsanafu alemedde ku musajja Andamani Daku, MC Rich, MC Norman Ganja n'abalala. Wuliriza video. Bakadde bange bwe bakwata Fred Kajubirumbuye mu bbanga eriise emabega, Fred Kajubirumbuye bino bye byaliwo era kye kyagenda maaso. Fred Kajubirumbuye ku pages ze giyite eya Kajubi Fred 2 ne pages endala yali yateekako abantu ab'enjawulo era ku bano wammanga kwaliko bano nga ba admini. Asooka ye Pato of Uganda, owokubiri ye MC Norman Ganja, omulala ye mwami gwe bayita Tony nga beera Seattle. Fred Kajubirumbuye bwe yateekako abantu bano teyategeera nti yereetedde emitawaana egy'enjawulo. MC Norman Ganja eyali mu lukwe lw'okwamba Fred Kajubirumbuye nga yeegasse n'abampembe be mbadde mbategeeza, bwe yakitegeera nti ye mwennyini waliwo enteekateeka ez'okulwanirira Fred Kajubirumbuye, n'ateekayo post ku page ya Fred Kajubirumbuye eraga nti page bagibulookinze. Era mu kino ye mwennyini n'alowooza nti kigenda kukwatayo olw'okubuzaabuza information, kubanga bakitegeera nti Pato of Uganda ne team waliwo amawulire ge baali baleeta agateekamu abantu muudu ey'okubanja Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali. MC Norman eyeebuzaabuza era nga mu kaseera kano oyinza okulowooza nti alaba body language ye yonna bannansi batandise okutegeera nti yali wammanga w'okuwamba Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali, ng'omuzannyo guno baaguzannya bo bennyini okulaba nti Fred Kajubirumbuye bamufunamu obugagga. Bwe yateekayo post eno ye mwennyini n'agamba page bagibulookinze, yadduka bukubirire ku page eyiye gye bayita MC Norman Ganja n'atandika okutegeeza bannansi era n'abagamba nti Fred yafudde, era neyeekubira essimu ye mwennyini n'agamba nti waliwo bajjeno abamugambye Fred yafudde. Bajjeno be yali ategeeza be bano abakugu mu kutta abantu, mu kubba abantu, abafere omuli omumpembe Andamani Daku, omumpembe MC Rich, omumpembe Kalibala, omumpembe Musa Mbabali, omumpembe Semyalo n'abalala. Era nga buli feesi yonna bonga bo abeefudde nti yali tejja kutegeerekeka. Wuliriza ebigambo bino. MC Norman Ganja yakubira Pato of Uganda n'amugamba Pato, ensonga zaalumbye tusooke tuzijje ku page eyo kubanga balabika abasajja bagiyingiddemu, era sooka weesonyiwe embeera eyo ey'okutegeeza bannansi ensonga ezikwatagana ne Chemical Ali. MC Norman Ganja awangalya mu ggwanga erya South Africa. Twagala okumubuuza ebibuuzo bino wammanga. Wafulumiza passport eyo gy'ogamba nti yakolebwa mu ggwanga erya Uganda mu kibuga ekya Mbalala, nga mumaze okutuula wansi mutegeeze ensi era mubuzeebuze ensi oluvannyuma lwa passport eya Fred Kajubirumbuye entuufu okufuluma, mwe mwennyini nga mukirabye nti kigenda bakuba, kubanga passport eyafulumye ng'eraga bulungi nti Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali mu ggwanga erya Butuluki abaddeyo nga passport ye eri valid. Era mwe mwennyini MC Norman Ganja ne ttiimu yo mwavaayo ne mutegeeza ensi nti passport eya Fred Kajubirumbuye yali yaggwako era kye kyamukwasa. Era mu kino omumpembe Andamani Daku,
Omumpembe Muhammad Nsereko ne ttiimu baategeeza abakulu ba ggwanga Uganda ne minisitule emu abaavaayo ne bategeeza nti ekyakwasizza Lumbuye ne bannayuganda abalala mu 9 kyali kyakubeera nga balina fake passports, era mu kino nga mwagala bakama bammwe babagambye kiyinza otuteeka mu katyabaga olwa passport eyafulumiziddwa eyavudde mu mikono emyekusifu. MC Norman Ganja njagala okubuuza era nkutegeeze nti muganda wange okootakoota Mugalumonde embalala twaliwo bafulumiza passport Ministry of Internal Affairs eri teri mbalala. Era ekyokubiri njala okutegeeza nti muganda wange era mukwano gwange MC Norman Ganja ensonga ya Lumbuye mwagadde okuzanyira ku bantu gwennyini wakubira Kakensa Media ng'ennaku ziiseewo nnya nga bakutte Fred Kajubi Lumbuye n'olaga ensi n'omutegeeza Kakensa Media nti ekipapula ekyayita ku mutimbagano Fred Kajubi Lumbuye kye kyali kimutambuza. Bannayuganda bwe baabuuka era ne babiraba gwennyini n'opipira ne ttiimu yo. Naye njagala okutegeeza muganda wange tubadde tukusaba saagala bannansi bakunyigire mulundi gwakubiri. Ffe ng'aba NUP ne People Power tufiiriddwa abantu baffe mu ggwanga erya South Africa, atali omu atali babiri, Suna Goloba ne ttiimu mwe mwennyini ne mutubusaabuza ne mukudaala. Yadde muganda wange mwali mu ggwanga eryo nga mukola ensonga zammwe naddala ez'obusawo Buganda n'okufeera abantu ne mubbako ssente, kyova olaba amannyo n'ebirala byakyuka. Naye ensonga ya Lumbuye egenda bazaalira akabasa. Andamaniddako tolooza nti nze ndi mulabewo era sina kyenkwagaza. Nja okutegeeza nti essaawa zino amawulire genfunye era gennina omumpembe Andamaniddako ne ttiimu yo wuliriza emboozi eno wammanga mutegeere nti ensi yabaguddemu. Andamaniddako nja okutegeeza nfunye amawulire yadde wagenda n'ofera sisita wa Abdumulasi era yankubidde essimu n'ambuulira nga bwe wamufera ensimbi ng'omaze omukwataka vidiyo kuba mwali mweyagala emabegaawo n'omusaba ransom. Ensonga ya Lumbuye yawulukana ne sisita wa Abdumulasi gwe wayagala. Nina bu vidiyo ne bu recordings yabumpeereza. Saagala ebintu bino mbitwale wala Andamaniddako. Njagala okutegeeza Andamaniddako ne ttiimu yo. MC Norman Ganja gwe musajja gwe simanya gwe bayita Semyalo Hussein, naawe kasajja gwe Kambabali Musa. Ensonga ya Lumbuye mugigyemu olubalaato. Mulowooza mu kaseera kano okubuzaabuza ne mutuula wansi ne mugamba tukube Katongole tumubulize mu ttaka tumuteekeko abanyampi abali eno e Uganda bamusaanyewo, kigenda kujjawo kubanja Fred Kajubi Lumbuye. Amawulire gonna ge muteesa n'ekyemukola okusaanya obulamu bwa Fred Kajubi Lumbuye mbakakasa kigenda kubaddira. Ensi essaawa zino ebatunuulidde. Mulowooza body language Andamaniddako giraba eraga nti mubadde mu mission eno, era abantu bangi abambuulidde meeting ze mwatuuzanga okulaba nga mufuna obugagga mu Fred Kajubi Lumbuye. Gwe MC Norman Ganja ebbanga lyonna ly'omaze ogamba abantu ngenda baleetera information olumala n'obavuma n'oteeka erimwe bakadama mugende. Mwatuula mu meeting ne muteesa buli ajja okubanja Fred Kajubi Lumbuye ku pages zammwe mu blocking, era ye criteria gye bakozesa MC Norman gy'akozesa, Andamaniddako gy'akozesa. Era MC Norman bw'ajja okukola live baba tudde twogere ki tubuze tutya abantu, era ojja kusanga mu comments bakigatto bange bambuulira ng'emusiri kyabeerayo Andamaniddako abeerayo nga bajubisa. Naye mbagamba basajja mmwe bawumba tuutu mmwe, bantu mmwe ensi egenda kubakyawa, bantu mmwe abantu ababaliraanye nabo babakyawe. Bw'oba omanyi okyakwatagana n'Andamaniddako ne MC Norman ensi akuwandulira amalusu. Bano abantu babi, bano abantu tebatwagala, batukyawa nnyo. Buli omu gy'oli bw'oba osobola okusoma essaala ey'ekikoligo ebatambulireko. Mwe muyinza okulowooza mu bwongo bwammwe nti mwalidde ensimbi eyo ssente ya kibi, muleme kwebuzaabuza.
Pastor Ndulu Muwanguzi musajja wa Katonda. Lumbuye Fred bw'aba yamuweereza message n'amugamba bwe nfuna ekizibu andamanidda ku n'eriki. Lumbuye Fred mulooza yali musiru. Ensi egenda bategeera bantu mmwe. Temulowooza nti okubeera South Africa n'okola obufere emyaka 2 kati nerumbuye omuwaddeyo omukoleko obufere. Tetugenda kusirikana mulundi na gumu. Abantu mugenda kutukyawa naye nga tusigadde ku mazima. Abasajja bano essaawa zino abeebusaabusa ng'abamu babawa obusente naye nga Fred Kajubirumbuye baamutunda. Ekiseera kino si kyakwekubagiza, kyakubanja Fred Kajubirumbuye ne kuba mekaani abanja. Tunuulira akakundi kaabwe andamaniddaku genda ku page ye. Bw'obeerayo post ng'abanja Fred Kajubirumbuye Katongole nva ku social media. Musiriki mwakola live kwe mwayitira Sami nga mwogera emboosi yonna nkiina bye mwayogera n'okunafuya omukulembeze owa NUP President Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ekyo kiraga kyonna missoni zammwe mwalya. Muhammad Nsereko mumuplaningidde okujja eyo nammwe mumalirize omulimo kubanga mukyalinayo ettooka eribulayo. Naye mbagamba bannayuganda bwe kiba kyetaagisa abantu bano kulumba abantu baabwe tujja kubalumba. Bwe kiba kyetaagisa kunoonya abantu bammwe Uganda famire zammwe tugenda kuzifuna. Tetugenda kukkiriza mulundi na gumu kutta abantu baffe kuwamba abantu baffe nga mwaba balyamu olukwe. Mwe mweyagale. Lumbuye yabakola ki? Essaawa zino njagala okutegeeza abamugamba ne mudda mu kubusaabuza gweriki I'm going to Turkey. N'oyo gundi yakyogerako oyo w'amannya agasiirire South Africa. Oyo ayambala ebiteeteeyi by'abakazi n'afuma abantu agamba musima ajja pamira abantu mu mutwe. Abantu bwe batyo tubagamba temugenda kuwona. Bwe kiba kyetaagisa kunona wooli ojja kunonebwa. Ensonga ya Lumbuye bw'alowooza ojja kunkubira essimu oŋŋambe Katongole sirika osaaga. Nze abantu bangi bemmanjisa bawalya mmere muli bazibu. Obugagga mulemye okwekolera kati essaawa zino otunuulira abawumbatuutu abali eyo abalyamu Fred Kajubirumbuye mulowooza mugenda kuwangaala bbanga ki? Mulowooza mugenda kubeerawo bbanga ki? Omwana wa Lumbuye ali kusanga n'atya. Bannayuganda obusungu bwe balina abankubira ne baŋŋamba tubulage amayumba gaabwe gye gali. Mwava mu Uganda adamaaniddaku nga muli bafere. Emisango gye wazza e Uganda egyo sigimanyi. Buli mwaka obeera n'omukazi mupya. Naye gwe njagala ombuli adamaaniddaku leeta ebbaluwa eraga tiketi gye wasasisa ng'ogenda Turkey. Bwe kubulya ssente we zaava ebyo byonna nabifunye. Sente z'ettake boat cruise ono omuvubuka aliki akuba bu t-shirts yazijjawa. Yazijjawa akuba bu t-shirts. Just bu t-shirt simanya liyo live. Eina sente mmeka. Temutufuula basiru abatategeererako ddala. Bwe liki njagala okutegeeza yonna gy'oli. Ne bw'onaatambula wa n'olagawa. Nkutukubanja Fred Kajubirumbuye. This time around tetugenda kusirikira muntu n'omu. Bwe kiba kyetaagisa mutwale obulamu bwaffe kale mu butwale. Naye mbagamba musamba baali Kajubi Mbaata Nkulu Hussein Semyalo tubagamba this time around temugenda kuwangaala. Fred Kajubirumbuye mwino musesema. Mbagamba tugenda kuteekawo abantu batambule mu mayumba gammwe. Bwe baaleka bwana Uganda leeta Fred Kajubirumbuye. Bannayuganda bakooyooje ejjoogo ne mwagala okulinnyira ku bulamu bwa bannammwe n'owulira nti Mbabaali yawaddeyo Lumbuye. Bano MC Nomani no nja kubuulira ekintu maama we yafa takusonyiye kye wamukola. MC Nomani maama we yafa takusonyiye kye wakola maama wo nga weetamiizizza kati ngenda mpola. I'm telling you. I'm Julius Katongole mu Miransanafu. Revolution mwerimbika nti muli kumulamwa naye nga mwabawaayo abantu. Ne mwerimbika ne mujja ne muleta diversions ne muvuma abakulembeze ba NUP ne mubabulisa mu ttaka. Andamaniddaku walivumye Bobi Wine ku butambi bwe nazanya ggulu. Bobi Wine yakufudde kyoli. Abakyalo oyo mu Muganda Abdul Mulasi gwe wayagala wamwagala lwa Kyagulanyi ng'otaddeko n'enkofiira
ebifaananyi ngenda bireeta bakwagala lwa people power ne weyita IGP ye kodi gy'owaayo negwe otudde n'abaana baaba babiri b'otambula nabo n'abalumbuye baagala okulaba ku taata waabwe gwe Musinnomani nga bw'otuuleyo obwana bwo ne bukonkona n'abalumbuye baagala okulaba taata waabwe nga mmwe bwe mulowooza nti musobola okulya ssente z'ekibi waliwo abantu abataagala kuzirya ensi tegenda kubasonyiwa mbagamba mupulaanize okusaanya obulamu bwa Fred Lumbuye olw'okuba mutidde agenda kuvaayo aboogere naye Lumbuye ali omu ne bannayuganda bangi bagenda bakyawa bw'osanga adamaniddaku mu dduuka fuluma adduka emisinde oyo mulaba ajja kuwamba adamaniddaku bw'omusanga mu kkubo kuba enduulu omuwambi w'abantu yuuyo adamaniddaku bw'omusanga mu katale dduka emisinde ogende teweesembereza kikoligo teweesembereza lumbe oba ogenda dwenoonyeza abudala kitatta paati 2 yandamaniddaku bw'oba oli Pretoria n'osangayo Musinnomani kuba enduulu ogambe yuno kubanga abo bo bataze ensi nti bakagwa ensonyi abatasobola kuvaayo mulundi nagumu kuyamba bantu balwanirira bantu era nga bo bayite beewo bamukajanga abatasaaga bonga sente baeza yatwala entegeera yaabwe mbagamba ngenda kufuna sente tutimbe ebipande byammwe makereziya tutimbe ebipande byammwe mu misikiti tutimbe ebipande byammwe ku nguudo kwembasiza ez'enjawulo ensi abategeere abalijja babajjukire nti bano baali babi baali basajja baffere baali basajja abaalema okwagala ensi yaabwe ne bagitunda olwa ssente mbakakasa era mbagamba ndamaniddaku muleete Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali statement ya ndamaniddaku nze nasoma logic nkulemerako why part of Uganda yakola statement ng'agenze n'akyalira Kalibala Martin Fred Kajubi Lumbuye gwe yali asula naye n'amutegeeza nti kino kyekyaliwo na kino ne bwe kiti era ne bikolebwa igwe byayogera wabyogera Lumbule bamukwata lwakubiri gwe ku Lwokusatu n'okola live ng'otuwa information atabeera mu ttake abali ku street eyo bakuba batya information wagijjawa n'ogamba ogijja mu proper source kati twagala abo abakuwa information obatuwe nyokutegeeza ndamaniddaku asirise teyejjusa ebigambo byabyo bennyini era nze mbakuwa mikwano gyo baaligambe n'ova ku Facebook kubanga obwongo bwo weerabira ne kiwayogedde eggulo kyova olaba yono omuvubuka we South Africa eyakola maama we ekyatali musonyiwa yavaayo n'abagamba Lumbuye afudde waayitawo olunaku lumu najja n'abagamba bamuleese Uganda kati yazeeyo n'abagamba ali ttake naawe nodda eri ne bakuvuma mu Uganda sibangenda bapama naawe nodda kuli n'otunula Bannayuganda ne mugenda kutukyawa nenga ge mazima Ndamaniddaku is behind bwe nabaleetera mukubire Pastor Ndulu Muwanguzi yajja n'abyogera ne bamuvuma oyo n'amuvuma oyo Musinnomani negundi nono bamuyitaani ono omunyongo omunyongo bamuyitaani oyo eyagambye nti President Kyagulanyi teyamuteeka mannyo mu kamwa bamuyitaani oyo munyongo ono yali agala munzijukize yali ayagala muganda Abudumulasi n'amukwata obutambi Daku oyo sima Daku omanyi tannakola linnya kati kyova olaba mwerabira ne tugamba Ndamaniddaku omulimo mugukoze abantu si oyo asoose bangi bambi bemukutte nga mukwatagana omupemba negundi Muhammad Nsereko ne Moses tejja bategeera naye tubawoninga era tubategeeza ensonga ya Fred Kajubi Lumbuye egenda bazaalira akabasa mwebuzaabuzisa kati okumanya abasajja bano bwe bakitegeera nti omusajja wa Spider Wave ase atandise okubuusa abantu ababuulira ne bamugamba Nomani gw'olina okudda mu kyalumbuye olw'okuba bano ba NRM propagandists
olwokwabo ekintu bakikuba abakiseeri kyova olaba Norman okunywera sigala ku live, Norman okwambala ebiteeteeyi n'olowooza oba waya zaagenda ku live n'avaayo n'aseka nga bano ababeera mu ssabo era kikulaga gye yava ekyo aba akuba NUP era asasulwa okulaba nti Bobi Wine bamuteekako ekyo era mbagamba ojja balaba bo balowooza bavaayo Bobi Wine teyapostinga maama wange ng'afudde Bobi Wine abaffe gwani who are you andamaniddaku mu Bobi Wine bwe yajja Netherland teyankubira kati aha mugwali awo mbulya who is andamaniddaku who is andamaniddaku era bajjaga mukubi wa bikonde abakubi b'ebikonde mujja luvannyuma by intellectuals ne bayitawo. You cannot make any reasoning statement, logical statement. You are just uttering fallacious statements. Netubagamba kati essaawa zino yannamwatulira era mulina okuleeta Fred Kajubi Lumbuye mwagala kumutta bannange temutta Lumbuye andamaniddaku temutta Lumbuye emusiriki ne kasajja gwe Lumbuye teyamanya nti omusota gujja teyamanya nti omusota agwereetera. Njagala mumbuulire bannayuganda abali era tutuule wansi mu nsi yonna take wakajuulira emirundi emeka nga bategekayo eryato. Nagenze ne ntunuulira gye baaliteeka mu kibuga Istanbul eri mu kyalo nga tewali kyamaanyi kyogamba nti kiri awo. Kyogamba abayimbi baaligenze ttake ani gwe mufuulinga Amerika take waliyo ssente mmeka ez'abateesaayo eryato. Bannayuganda bameka be mwali mutajekitiza ababeera ettake baali bameka era gavumenti nebawa ssente n'abalala ne mubajja mu bitundu eby'enjawulo ne babajja ne babeera ku lyato nga mwaba basasulidde naye mukola mirimu ki? Olaba n'abagagga balina zikampuni tebasobola kusaasaanya ssente nga bwe muzisaasaanyiza mu kaseera kano nga Lumbuye oyo liki nga missoni emaze okuggwa ne yeerwaza. Wali olwadde bulwadde ki? Andamani n'amukwata muganda affe alwadde muganda affe alwadde nga Lumbuye bamaze omukwata yali alwadde ki? Nga yamala nnaku ntonde tumulanga alinnya ennyonyi adde eno adde eri. Temujja kutubuzaabuza. Guno omusaayi guyise ogw'Abannayuganda. Bannayuganda bakyali mu biyumba. Bannayuganda battibwa ne mwe muli mu kulya ssente mulowooze nti Katongole agenda kubasiriikirira nedda. Bwe kibanga mugenda kunzita munzite, bwe kibanga mugenda kunkola buli kimu mukinkole, abankyawa mu nkyawe. Bobi Wine president waffe abamulyamu olukwe mwaluwa be bantu abo betumanyi ku opposition. Bannayuganda abantu babi ne Lumbuye musajja wattu atavumangako ku muntu eyalwanirira abasajja abo abamu ne babeeranga bwe bali ne mumwegayirira mwamukubira amasimu paka lwe yakkiriza omusota gwaliki omusota gwandamaniddako ne bamukyalira. Ife twasoma psychology mu seminariyo ne tusoma essomo bw'olifuna obwo andamaniddako omukisa n'ozaala omwana asobola okulisoma mu seminariyo. Essomo eryo baliyita wuliriza bulungi analytical philosophy. Nkutunuulira ku body language y'eggulo yonna ng'eraga ddiirwa ekintu kyakugudde munda. Era Norman musajja wattu eyawaayo information ya Lumbuye wakola ekikyamu Norman siri kusonyiwa paka nga mutuwadde Lumbuye. Andamaniddaku nkugamba kyewakola muganda wa Buddu Mulaso omuwala mu vidiyo mbuyina ng'omusabala nsomu ng'omaze okukwata vidiyo ze kati ke kabadi kammwe tomala mu myaka 2 nga olina omukazi omulala. Naye tugamba bino si byabakazi si byabakyala twagala Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali. Igwe gundi gwe muvuka gwe musamba bali Semyalo Hussein tata wekyazanga Rashid Semyalo tata twamaze okuteekayo bakigatto baffe era nkugamba musamba bali tukwadde Semyalo Hussein oyina abaana basatu essaawa zino twagala Fred Kajubi Lumbuye mwabali eyo abali obusente bw'abano bandamaniddako
era mwabalabye eggulo baafuddeyo ne bagamba nze bampeereza za birthday mwabalabye benna bagambye bannuwa mutwe namwabale bannuwa mutwe nze bampa za birthday bampeereza simanyi olabye nze yabiribireese simandamani lwaki andamani yakubira mbwate gundi ebyo tubagamba mwenna gye muli kino kye tuliko kyalumbiye ze saagala ssente zammwe nze musobola okukola kye munkoze mutuwe Fred Kajubirumbuye era amannya gano mu kusooka nabasiriikirira ne mbagamba sigenda boogera mwene mulowooza nti ndi mu katemba kati ensi egenda kubategeera ngenda kuleeta amasimu ge mubadde mwekubira mbaleetera information meeting ze mwatuulamu bye mwateesa Lumbuye yabalaba era mbagamba this time around waliwo abalina erumbuye nga baba wa information era bigenda maaso naye temugenda kusustaininga basajja mmwe nerumbuye mumutte yawa banne Uganda kiki andamani ddamu lwaki tolidde sente zonobeera n'abakyala bo babakyala kyempadde n'otuwa Lumbuye ayimiridde okulwa bannayuganda Lumbuye talina gwe yali akubye ekikonde ne musajja gwe nawe bajja kuwamba omwana wo ojja kuba otambula tuleera eyingira omwana gwe owekyazanga bagamba agenze nege gwalowooza nti ogenda kusikula taxi zidde ku Masaka Road egenda kusaanirawo mu lunaku olu Hussein Semyalo nkugamba bino byonna Hussein Semyalo gwandamaaniddeku muganda wange nkugamba ebyo byoliko ne Muhammad Nsereko data games tesina gye zigenda kukuyamba nze Katongole sina kye neeguya mu nsi amazima ekiko njita jiko ekijiko nkita kijiiko nze temundabangako nga nzizeeyo ndi bagambe mumpe kino ndo kyenjagala ge mazima n'obwenkanya era mu struggle yaffe kyekikulembera bombaga mukisobola okukikola Fred Kajubirumbuye ekitegeeza ne president wange musobola okimukola kubanga andamaaniddaku mu audio wennyini wagambye n'ovuma president n'omwambula nene weebuuza weerabidde nti enkofiira gy'okozesezza okufuna abakyala bonna people power kuba kati oli buloga andamaaniddaku bw'otuula wansi buloga gwe lwaki buloga gwe toleeta Fred Kajubirumbuye no sense tetubyagala byonna waliwo obuvubuka obunkubira amasimu bweno Uganda gondi atubeereddewo ababeereddewo nga mulya ssente z'ekibi such stupidity mbusimanya Katongole munnange gundi tomwogerako nze don't tell me your nonsense bw'aba kuwa ssente zirye zizo otunze entegeerayo ne ssente bangi muli basanyufu mugamba Lumbuye abeereyo you are happy abantu bali ku bitanda bazirise ensi Uganda bakola ebintu kati because of the absence of Fred Kajubirumbuye onyumisa ebyo nze Katongole Julius Mumiransana bagamba mange ali mu ICU tanavaamu mange but mange bulwazuka nga bulwalolo yaddako engulu nagamba Lumbuye baamutadde omanyi kyoba kyekyamugira wasaamanya biri Masaka mbagamba basajja mmwe tugenda kubanoonya tewali kwe tugenda kuzibira liiso eno levo gye twatuuseeko nzibu nnyo eno levo baganda bange si yakusaaga era waliwo abantu abeekusifu abayingidde ekibuga ttake abeekusifu gye bali babalinnya kagere ku kagere muyinza okuloosa mwe bamafiya baganda bange bamafiya gye bali I'm telling you Semyalo Hussein bamafiya balumbye dde ekibuga Istanbul Mama Teresa restaurant awe mutuula nabo baliirawo emmere ate tujja babulira bakala ki we mugenda okutegeerera nti ensonga ya Lumbuye enzibu gwe Musa mbaba ali oli Uganda wakomyewo we are watching you era olunaku olwaleero genze ku Musa Bode n'otuulaawo nkulabye I've been following you Musa era planning olunaku olw'enkya ogenda okukyalira mukwano gwo akolera ku hamu ebyo nambifunye kati nkugamba bw'oba toyagala kabasa
leeta Fred Kajubirumbuye ate twagala nga mulamu. Temugeza ne muleeta Fred Kajubirumbuye nga mufu. Mwamusanga nga mulamu. Tujja kumubaliisa. I'm telling you the right truth. Lwe mujja okutegeera nti ndi mumira nsanafu. Bino bye tuli mu Sikatemba. Tuli ku mulimu gw'okukyusa Uganda. Bannayuganda bali mu America, bali United Kingdom, babaze emyaka 2. Mwe mwagenda eyo kutunda bantu. Muli eyo abamwali mutunda b'amalaaya eyakisalaayi. Ne babagoba kati ne muddeeyo mu nnyumba emirimu ne gibula. Olw'okuba muli banafu temusobola kugenda mu zi factory kati ne mutunda lumbuye. Abantu abasongamu engalo waayi. Igwe semyalo wa sima ya UTC. Ekibiina ky'Abannayuganda ettake. Taata wa NRM, oli wa NRM, kabineti ya NRM. Yino kabineti okanjikulage. Bamuloza details tuziina. Tugenda kubakwata tubakuba emiggo. Mulete Fred. Yo ambassador Mubiru. Yoyo Mubiru. Stefani Mubiru omulabye. Oyo mumubanje Fred Kajubirumbuye. Azali wakamuli. Yino obalabye bamusamba bali. Bebo. Oyo. Tawasanga muwalawo. Omwana we tomukkiriza wajja mu famire. Gamba omwana toleeta kikoliko. Kyabakidi n'apanzi. Andamanidde ku buli mukwano gwe mu mukyawe. Bukuwanga bwe mutakyawe bantu abo. Abaloosa nti President Kyagulanyi ajja bagulira amannyo agabateeke mu kamwa. N'ataloosa nti eri mu bunyongo gy'ava. President Kyagulanyi bw'afuuka President wa Uganda enguudo zijja kukolebwa. N'obatunuulira n'ogamba zino emboodooli zigenda wa? Mbakakasa era mbagamba tetugenda kusirika. Bwe kiba kyetaagisa okuteekawo embeera endala tujja giteekawo. Tubasiriikiridde ne tubatwala ng'abantu ne tweyisa ng'abantu mwe nga mweyisisa nga bisolo. Gwalowooza nti ojja kudaalira abantu olowooza olina obusente. Ezo sente za kibi. Sente ez'okwetunda, ez'okuula abakazi, eyo si ye kategole y'ensi gye twagala. Abaana baffe si kye kifaananyi kye mbawa. Obufere obuli e South Africa sibannomani biki ebyo. Bonna be babirimu akola mulimo ki? E South Africa ebbanga lyamazeeyo. Twawulira ddiiru gye yasemba yasuna goloba. Kati yazzeeko ya Andamani yagundi ya Kajubi Fred. Naye eyalumbuye egenda batuulira. Eyalumbuye egenda batuulira. Mwagala temwagala twagala Fred Kajubirumbuye alias chemical ali. Ng'ekiseera tekinnagenda. Era tubagamba mwegendereze. Tubagamba mwegendereze. Ensi egenda bakyawa bantu mmwe. Twagala lumbuye. We are serious. Andamani Daku. I'm Julius Katongole mumira nsanafu. Oba kyetaagisa ki? Tugenda kikola. Bagenda kubakwata. Muli mu kwebusaabusa. Muleeta bidiversion. Ne muleeta ebiboozibozi. Ne mufuma abantu. Muba blockinga ku pages zammwe olw'okuba bagamba mwakola kino. Why do you block people? Bwe mbanga temuli girute. Lwaki temwaniriza endowooza z'abantu? Nze bano bakomentinga. Mwe naye ekitegeeza you are guilty. Lwaki osiwa obwongo bw'abantu abajja ku peegi yo? Bwe bwa NRM ye Museveni yatakkiriza kwogera. Kati bafuna akase ka Museveni kubanga buli akwatambula ne Museveni akase kamulondoola. Ne ba mafias abo abafere mubegenderese, mubakyawe, mubakotogere, era ekisinga obukulu mubaloope eri Katonda. Bulokeera ku makya gamba ayi Mukama Andamani Daku nebeyabe ne ttiimu ye eyawamba Fred Kajubirumbuye zikiriza olulyo lwabwe. Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Yakobo, Katonda wa Isirayiri,
Katonda wa Ibulayimu abasajja abo abakirimu bonna bamusamba baali bemusino maniganja taata kabaka gwosinga okumanya kola ekisinga amaanyi bwe mba mwagala essaala tuzisazeemu enso mutwe Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali Nze Katongole Julius Mumiransanafu mbagamba ebigambo bino sigenda kuzikiza nkimanyi mutaddeko bannuwa mutwe ne ttiimu basaanyewo obulamu bwange era nnuwa mutwe gulo yakonfaminze nti bamuweereza ssente naye mu kino mbagamba ne bwe naafa omuzimu gwange gujja kubanona twagala Lumbuye wakiri tunaakola buli kimu eno struggle si yakusaaga si yakuzanyiramu si yakudaalira bannayuganda abantu ba John Bosco Kibalama babuze bwe batyo abantu ne babafunirako ensimbi kati essaawa zino bali mu kweraga beeyagala ne proof evidence njiina erumika abasajja abo andamaniddaku tuleetera abo abakkubira essimu be wagamba mu kifo kye ekyekusifu nti bagambye bino bye byaliwo nga bawamba Lumbuye wabijjawa tobeera ttake era wategeera otya watugamba olina muganda wo mu poliisi era wamusinkanye mu ggwanga simanyi erya ttake era muganda wa poliisi oyo twagala omutulage ekifaananyi ssebo bino si byakadingo bino si byakwana bakazi bino si bya bufere eno ensonga ya bulamu bw'ona alowooza nti ojja kutuula wansi osirise abanaku the oppressed be mugamba bagenda kutoyiza enkoma nga nammwe gye muli enfaanana gye mufaananamu mulinga be bagenda okutikkira enkya mu busiiwuufu tubagamba nedda ekyo kikyamu amazima gabeere mazima baganda bange bakadde bange siina gwempalana ne Lumbuye byakoze yensonga lwaki njogera ebigambo bino olw'abakadde baffe abantu baffe abali mu bulumi ne bano abavubuka be mutatuusa wansi ne mubabuulira nti okulya mu muntu olukwe kibi ne mulowooza kigenda batwala mu maaso mwagale bakazi bammwe nga bwe mwatugambye adamaniddaku gwe oyagala bakadde yagala abakadde bo ne Lumbuye mumuleke Lumbuye talina kyagenda bakola mutidde mugamba bw'anadda agenda tubuulira ensi nedda naboogedde dda tewali kigenda kusukkaawo Fred Lumbuye mumute omusuddewa mumugambe musajja gwe tukutadde genda kubanga abaana be nga gwe booleka abaana bo n'ofa ne Lumbuye mwagala aleka ababe tubagamba omulembe ogulijja gujja kunoonya obwana bwammwe babagamba abo be baabuza Lumbuye bannayuganda bwe bataleeta Lumbuye mukibateekeko oyo omwana wa Lumbuye bamusanga andamaani oyo ye yatwala taatawo andamaani oyo ye yatta taatawo ebyo tujja kubyogera kubanga ffe twakkiriza okukyayibwa ku mazima twakkiriza okutegeeza ensi ekyo ekigenda mu maaso kikaabya era kinakuwaza n'osanga ono omuvubuka simanya Hussein Semyalo nokkiriza n'obalaata nti Lumbuye yabadde ekizibu ettake naye ng'okakasa Lumbuye yabadde ekizibu Lumbuye mwatandika ddiiru ey'okumuwamba muwala we bwe yafa n'aleeta olumbe awo ettake ku Mama Teresa restaurant wali ku mu kibuga Istanbul ne mutandika mishoni zammwe naye tubagamba ensi egenda kubakyawa tubagamba ensi batunuulidde tewali alitisa munne ekitala alibeerawo era tubagamba Bayibuli tugenda kugibikkula asobola okusabasaba asobola okwegayirira weegayirire abasiibi abantu basiiba naye bakusiibira obwana bw'obuleke ofe kikutukira sente n'olemezi lyako lwaki okkiriza ensi okukukyawa ku ssente y'ekibi Lumbuye musajja atumwamulaba adamaniddaku akola live n'abuza Lumbuye yaani huisi Lumbuye yakuwadde obugagga sabo yakuwadde obugagga yakuwadde obugagga abamu temwagala kuna ku gundi okuteekako firi Lumbuye ng'oyo omubulokingirawo
tubagamba mukolerani oba mulimo nedda tetuyinza bagamba mukolerani tubagambe mwagukoleddani kyekibuuzo mwagukoleddani naye mbagamba ebigambo bino nga nkyali mulamu nga nnuwa mutwe tannampaayo eri mu basajja be nti ne bwe mulikola mutya ensi eribajjukira. Nze Katongole sina kyenjagala mu nsi okubonaabona nkufunye n'ekyembasaba kye muba mumpa ye Fred Kajubirumbuye. Point number 1 sazaako akasitale famire zammwe Uganda tumanyi we ziri nammwe abali eyo Netherland Istanbul mwenna tubimanyi musamba baali mu bamalaaya bootunda wajjamu omu n'omufuula mukazi wo era mubeera mwenna. Naye nkugamba ebigambo bino waliwo n'omusoga we baŋŋambye gwe bayita oba bamuyita Hussein something like that ngenda kukunoonyerezaako ekyanja kuleetera bwino bwo. Lumbuye temumutta. Don't kill Fred Kajubirumbuye please. Bannange kigenda baleetera obuzibu basajja mmwe. Nze mbagamba Maria Mungu bamuwoninga ku mulembe gwa Amini n'ekyamuddirira kyali kizibu. Temwina kye muli sente ziggwawo mwazirya muveeyo mukonfesinge mugambe omusajja twamuwaayo naye yuno newe munasirika ensi egenda bakyawa. Mbagamba ebigambo bino nga nkyali mulamu nga temunnanzita basajja mwe. Kimanyi muli basi, kimanyi muwamba, kimanyi mwataddeko ba machineries naye wallahi ya Mungu ne bwe munatutta mujja kutusangayo. Tolooza nti ogenda kuwangala ku nsi eno, hakuna muchezo. Ojja kunsangayo gambe munnange olaba Lumbuye kyewamwagaliza kati olaba naawe omusanze. Era Lumbuye agambe musajja gwe lwaki wakikola. Ne bwe munagamba nti mwasindise musamba baali mukole emikolo gyammwe ku Lumbuye musirise wallahi ya Mungu temujja kusustain nga basajja mmwe. Kanzijeko enkofiira bino mbibagambe nga nzijeko n'enkofiira. Andamani ddaku abakyalo yagadde bangi n'okola buli kimu ku nsi. Katonda abadde akyayinza okusonyiwa kulwo obwenzi. Katonda abadde asobola okusonyiwa naye kino amaziga abantu ge bakaaba embeera abantu gye balimu lwalumbuye bantu mmwe muli babi ne mukudaalira mu mbeera eno nga tuli mu bulumi ne muleeta zitaifasion zezitayamba. Tuulaawo ndaba ne mutima gwo amazima ogamanyi muganda wange ogamanyi. Lwaki soogedde mulala? Lwaki soogedde abali eri Alex Kasujja mumbejjandagire mubijjemu omuzannyo muleete Lumbuye mumbejja ne muleeta balooya abafu Pastor Sempebwa Bible katola banewulira mbono musamba bali pastor oyo musamba bali simanya Big Heart Church take ne pastor chi abasomere wa musamba bali church mulina kidinapa mulina omuwambi agenda batunda musamba bali ne bantu mwe mutuula wansi kasajja katumwawaayo kaaki mwiza okuloza mwafunamu mweyagala naye bikolimo mugenda biddawo eby'abantu obukyayi obugenda okudda ku baana bammwe ebijja byammwe bajja kubisenda kubanga abaana mwe baligamba bakitaffe baali babuyabuya mbodooli mu bwongo ne bawaayo abantu abaali tulwaniridde mu future yaffe. Sente temwina kyamakulu kye mugenda zikolamu era abamu obusente mwabulidde. Temwina kyamakulu ono mbabaali yazze eno mbwagula akataka. That is nonsense. Nkubuulira nga nkyali mulamu ne gavumenti ya Mwami Museveni egenda boogera kubanga ye Mwami Museveni ajja kati kubawo omulimu muloza gwawedde eyo gwe Semyalo Hussein kugamba leeta Lumbuye. Bino bye tuli mu si bya drama si katemba si muzannyo gwe baba kuwa ssente ng'oli eyo mb'okubire Katongole asirike nze Katongole Julius. Eno si ensonga gye nsoso okuleeta ku tebo munkyawe
mungobe temunkyalira temumpa kyakulya nenga tubanjiza Fred Kajubirumbuye era gwe banakubira mbu Katongole gundi atubeererawo nnyo tombuulira nosensi bino si byakubeererawo buno bulamu. I know what it means okubeera mu kkomera. I know what it means okukutulugunya. I know what it means okuwa obutwa. Ensonga gye tuli si yakusaaga. Mbagamba mumpulirize ebigambo byange mbibagamba basajja mmwe. Ekitabo kino mukiraba. Okiraba ekitabo kino andamanidde ku Black Book eno keyayingiddemu erinnya lyo. Emusiriki Black Book eno ogiraba ssebo. Emusinomanyi ogirabye. Mbabali Musa ogirabye. Semyalo Hussein ogirabye. Kaana Kambata ogirabye. Ekitabo kino kirisigala mu byafaayo. Basoma ne mu ddaame lyange nti abasajja abo omusajja ono afudde naye tabasonyiye. Wallahi nkibagamba okubasonyiwa nsobola okubasonyiwa nga mutuwadde Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali. At the moment you silence yourselves on evil matters, you will end up in purgatory. I'm telling you the truth. We are serious on this cause. We are serious. Ugandans, wake up. Muliyo muwakanira abantu. Netweta audio musajja avunza president. Nawe nodda ku live ye bambi. Bebo mubegendereze mukube bu screenshot gwe mulengerayo oyo mupembe oyo mubbi mufere bebata bana Uganda bebakakidinappers ebifaananyi mubimpereze n'amanya gaabwe ngateeke mu Black Book eno. You distance yourselves from them. Kino kigenda tulaga baani abakolera Museveni n'abawagira President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nga President Kyagulanyi bwe yagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe. Ebikolwa byabwe bikiraze bulungi nti bo bakolera mwami Museveni. Era Lumbuye yajjanga n'abagamba babulogers, nze siri buloga temuteeka mu babuloga. Babulogers mujji bagenda kyuka emusinomani temumulabye ye Judas Iscariot. Andamanidde ku buloga number 2 ne buloga. Buloga talina mulimo ugakola gwa buloga. Neffe Katonda yatuwa tukola. Naye magambo ebigambo bino baganda bange. Mbagense jabba kyawa. Bino bye tuli musirya abwali twagala Fred Kajubirumbuye. Mwagala temwagala mulete Fred Kajubirumbuye. Abantu bali mukuttibwa Masaka bisanje waffe Kirimya Lumbuye yali ayogerako kati bagenda kutta maamawo batetaatawo lwa busiru gwe Mbabali Musa ono bamuyita Semyalo Hussein ab'ebijambi abali kyazanga neno otatunula nolowooza lwa ssente mmere ya leero. Mulete Fred Kajubirumbuye mwe basajja mmwe muloza tusaaga Lumbuye negweze kuli adamaniddaku nenkufuna andamaniddaku dakugwe sente wazirya webuzaabuza gwe musamba bali gwe mulete Lumbuye tutekyagala muzannyo enkya ngenda fulumya posters ku Facebook amanya gamwe gonna tugateekemu lwedi lwaba assassins babano bakidnappers bitimbibwe ku mayumba gammwe abantu bagenda kukyawe bagende bateme ebitooke byammwe bwe munalooza nti munatulooleza munalooza muli bagezi nnyo tusinga. Mulete Lumbuye mwogere ne be maamuwa nti omusajja afuuse obuzibu ne mbalabula mugenda kakasa ne basajja mwene mutujooga bwe mutyo musajja tubamunyiga bamutulugunya bamukubye mumukuba ebiyiso nenga lwaki kwogera biruma banaku
bakadaama bali mu biyumba abambejja bannyinaffe mwe mwesimye temwazaalibwa na bakadaama neffe twazaalibwa ne kadaama mwe mwesimye temwina bannyinammwe bali mu Amerika eyo nga balikooyeeyo bali mu UK mwe mwesimye mufuna abakyala bammwe ne babakyala kimpadde ne babawa ssente zammwe ne mweyagala ne musaasaanya ne waliyo abakazi battu bali mu Amerika alooza ku nnyina alooza ku kitaawe obusente butono neggwe noddawo n'ozannyira ku bulamu bw'omuntu ogambe Katongole asirike Katongole ng'asirika ati mbw'ogenda kunzita nze anaabasoose ffenna tuli bakandidates b'okufa ffenna tuli bakandidates b'okufa ojja kunsangayo ojja kunsanga sijja kuva Uganda I'm telling you sijja kuva Uganda sijja kuvaayo bwe kiba kyetaagisa ki I'm ready naye nga tubagamba muleete Fred Kajubirumu ye olwayisirese mulamwa gwonna ebadde topic ya lumbuye era nga nkitegeeza olunaku lwali abadde aleeta puroguramu y'ebimuli mu Bulange yadde gyaleeta naye basajja mmwe Julius Katongole Miransanafu amayagala okwogera nange enamba yange eri 0702 222758 0702 222758 0702 222758 Katongole Julius mu Miransanafu ayi Katonda kuma Robert Kyagulanyi Sentamu Bobi